Mbalamusizako mujie maleko nsubira muri bulungi olambuga mautya oli ku Ugandan lifestyle byansi reloaded nate atuba tugusa okumukutusa ko ngabuli jo nakulalwa mukage sawa zibira biri as usual mbabuzizako ne matumira ko ne mbalamusako byasa kutusubwa ku badafa lifestyle media bakola kusonga zo kufilminga emikole yenja olo kuba bifanani byonna baba babekutusa ko mu style mbatumide ko ne mbabuza hagamachi sister rose gami yasangula musiza webale nyo jo kwasaganya ne jo wangaliza webale kubera nyo omukuru magodogodo magodogodo kutumide webale nyo jo wangaliza obulamu munange this week as usual kubyansi loaded njaga tulabe atenso ngazeto lira kuchi ani alina obuzibu kasokono lomufuna Hi, Estelle. Ibyo bitukola. Mwabe manyira. Okay, bula muri bucha. Ko buda mboyaga. Mpozo. Yeni, kare zimu kubine unyisa. Ndi abana abawala ababidi abalamba. Nzo mulenzo mubadde munjaga zati. Mwanga ematu akalo kula bako tunyumiye ko nawe mbozi. Ndenga mbo wae. Abawala banatenge je bali aba to sinza butajja bala bako. Kamisege. Miyako inemeka ji. Emiaka jenina. Miaka nina wili mwe tano joka wejitila. Si minji nyonyo na jokali. Negule ngo mtoku hodo. Tonimba ati. Mbani magara nyoko mbe miaka. Asi sovula kujinda. Sovula. Ikakati, akalo kuna kwenze ke kaluka mu. Kano kaluka fe. Kuna muangalida. Muangalida kuno. Katisinga ni wakubuza chamila. Nawe ayiri nkola gana ya mweyeta muri ba mikwano chenkana chi tuli ba mikwano nyonyonyo kuba badefena kuneno tusomera okusomera lyelimo gamba tuvudde wala jamira bo kiliyecho bo kirise bagala ko ngantu ne mikwano gasinga kuchalo ya tyasinzo yo bo mugeya bo gasemira nyombo zisinga kawo kujja ko kugeya ne bigendera ko ngawo kati okusinga njala kuba akubye manya ako kubula mu bwamu musomye ko kakawera nsinyenyo nga tusomye ka katono tono nemba ko we mukoma okay ate je mirimu mujikola mutya njiliawo ebirimu twanonya je twageza ko nebigana kati netusalawo yawo ukukola je mujja kuchala Jamila, nae mchile mbira? Mwedi mwete sebu. Ok. Katia, mwepisele visinga umutu wa malo kusoma. Mechidako mwabufumbo. Mwemudukanya bichi. Mwufumbo jie mwili chichi. Nzesili mwufumbo nyazi saji. Nena nge mbira yu. Mwami wali hata? Mwami wa fejari mwanji. Mwami wa mwe. Mwesili asate kati. Mungai muri bafumbo siwe kiri muri mufumo no limufumo kandi sije kitanto mwami wambo ati no musaje ari ku musaje omwati muri bafumo mu musaje omwe ye seriously yes ichunga cye unyisamuko kandi jaso ako bishari bipya tebichari bipya ngarabe nakuzira tugamba te bafuma na olita fuma na mujawe saje twi not fumba obuvumu mubujja wala bato gwe kati omwalo muto jamira obuvumu obujjawo kubera ne mujja ombofu te china chichi tukwata ganga mpa chenjagala tukwata gana bulungi ani kujonanga kwacho yagala omwami wafe kati kumwenda ni mchala mkuru eza mchala mkuru odiye mchala muto yes ne kati kambuze munga fara Ndo ntani se munga muri ba mikwano nyo. Mukulide ku kyalo kuno kwe kumu. Kate muri ekisembo kye ndi mukulira muri bafumbo ewo musajjo omu. Omwami yani amanyaga iki?
Ye Franco. Ye mwami Franco. Ye. Ye jari. Jari. Mwuchari watu nyo kumyanga vili mweta. Hmm. Atengu no mtu kugwe. Hmm. Ni mkumi kizo kumeda wamu. Nsonga chyo jemuizo kumpea manye nyo. Nsonga yetu agalo kuwe ya manye nyo. Tuwala yu. Nkuru. Tuwagala. Tuina bitu mwagala ko. Mwine mwagala ko. Hmm. Zimbade mwagali mtu afuno msajja. Hmm. Enu kumanga inacha mwagala. Aba inabia mwagaza. Mufumbo. Kuzala bana. Ah, ah. Ana febere tubiri ko nawe tuina ke tubala tuina diru yaffe Jamila nawe chechimu chechimu se diru cheyo je mugende ku kuse ya manye nye kadi mbuza mukumena basoka kwanagu eh inzago ya soke dako ni mwagala namutya twala nawe we bitone nga nange nyina ke mbala we naulira ne ngamba kata atono ne tuwa atukwatagana tuli ba mukwana mugala tube tuchizanye kati mbuza mm. Bumalo kwa gala Franco. Mm. Franco kwa anjuli la dinti ninao mujia o Jamila. Nali ndi yao. Ngamba wali wo akawale yo. Kati agendo kunda ga akawala. Akawala ngakamanyi kakuanu kanda. Nenchile kane. Tuba ngatutesa chimwe kwa atagana no mwale. Jamila. Gwe uuri lo uti yangu msaja kede kumachana ngamba. Iti ya mune mchala mkulu uje kutuwala. Mugendo kwege honga mliba amikuwanu mliba wama. Chinuma na yetu sovolo kuwa atagana na tufuna kwa chetu mwalako. Tengeli jali niti ainebi obugagabi. Ndi apugagashipi. Alinetaka, zimba, ina. Mutunuri ya biba anja. Aaaa, kuno mulembe nao kwa kujia kwa kwebe. Na mwate mulembe kundimba. Kati mbu uza hecho uza. Buliomu mwampangi siza kayumba keja wangalila. Antubela wantu wamu. Mwena mbele waka wamu. Mm. Mnyumbe mu? Iye. Mwa ebisenge mbia ulida mnyumba muna? Iye. Katika ambuze mu katono. Mm. Mwe uwa sula yonu nakumeka. Nga kujamila. Mwiki asubolo kujama ni nakubili. Ende anazi sula mwewono. Mchala mkulu. Kati ya kufumba mfumba mutia. Munja wa munja ulide mumu tizengkule mini mjino. Kuwasi, wala uchido chine unyisa, kumia kaja mwe. Mulinga wachala banabako, weda. Tuko emiri mtuji kutufumbira wamu. Mhm. Hii, tulira mwe. Kufumba nina kumika? Kufumba nina kunga nya. Ate Jamila? Nia ufumbe sana. Ezi siga deyo? Yes, sir. Ne, unyia che, kuka, uwe uchido chane unyisa, mbwabako mwe mdilo mwena mtulao? Yes, tutulao wami. Kwa te tuchina mbozi. Nye kati. Haba mm. Ntuba mweje muva wazadeba mwe. Mwazadeba wa mga mbotia. Kwa mwle kabuliba neiba. Wazadeba mwete bachimanyi. Bachimanyi. Na ye. Fetua wa gamba fetu ina chetunonya. Na wani mwaleka? Hei, ni watu yeso nyua. Munonye mi mwagalo kunonya. Yes. Niko kanyina jonche ndoweza ako. Kati singa chiba kuatida msa janaba funise mbuto. Jamila, chie chidao. Chidao, nagenda chimanyi tira sija funarivuto. Kati ye mumu nyonyo lachi. Anabo ibu kaka. Ngate muza dembana. Haa, tuchamu gambi mune mwami tuchagu minkiti za mwude buchari. Hmm. Mwude buchari. Tia papa mangu kuzaa, ntunga soka tugumemo, soka tulave mbele. Na ye na ulirizamu. Kati mbuze shira. Mm. Kuwa, mwabange wasulu enda konga bili kusatu. Toyenda ko, toyenda kubasaji ye walala bolina. Kubasa kasanti ubudu ufuna bonda. Mm. Siyenda ko. Nategu Irene. Ah, tetubiri ko fetu ina ketu bala wetu na amalize bya fetu bala tubatu ina okweyiye chindako. Neka mwina ke mubala akamwe. Mhm. Ke mubala akakuru nyo. Eh, tuli serious nyo nno. Tetuta. Kati ya chonchi tege doksinga manga mezje. Mhm. Buzibu chiyo mulina. Obuzibu wetu ina bulibomu. Mhm. Saja letu cha mtegera bulungi. Hatia. Na kwezimu tasura watu.
mbuza kumunanga ye umuntu ona storage naga manange cho badongenda okumbuza nche made cho badombuza nche made nokola chi okubuza nange simutegera bulungi ti pagalo tuwe ku magezi tukoze tutiera soko linde ina kwezi mtashuroka oba bagenze kola omuntu aina muko kubibanja bine bile abikana abaina business abagenze Jamila nawe mwera likivuto nanga ndi mwera likivuto nga munange kije nyeche kibarumisa omutwe andi tuba tuyinza okwa tuli awo tubala program za fe atomula agenda akole ki nga ina yo mula atomula nga naye ayinza okuba abala kitubala omusajja mwe ayina emyaka emeka ayina emyaka nga 5 mwe ebiri omuwati musajja mukuru mwe byabazaala kumpera tuzaana efe tuyina ketubala kantu kafe naye ate tulaba bogaye mulowooza ayinza okubanga kati muli ku nkola y'ababbi oli mala okuba bakubbi naawe kwegana mufunyemu okutya tutiddemu kubanga naku amala bbiri tasuze waka kati gajoza yamaze naku nga 3 nga tetumulaba kati bwadde abagamba yabaddewo bwava safari naye atenze luli ali ndi awo mudira arawo nambe okuba naye ntulayingako genda okukebera nga ya mukazi kati mbuzo ekibuzo ku myaka 5 mu ebiri alina okubanga alina famire kirozo kya enganze mwina omutwe nago mwali mulabyeko nga yeekusa ku bulamu bwoyo omusajja azitwala baka omwana ajabuuza mbu daddy ali mwana mukulu era kumpi saizi za of course omusajja emyaka 5 mu ebiri alina okubanga alinayo osanga ku baana neta yaina yali akeddeko n'abanjulira omuntu yenna omulala tewali gwe yali atwanjuliddeko kati muli awo embeera gye mulimu waliwo ekintu ekinneewunyisa nti omulembe guno abakyala abato mwabandi agadde avuuka ab emyaka gyaffe buzibu ki bwemutufunamu obuzibu bwe muyinammwe muli bayaaye siriko bayaaye bayaaye anti ate onoomalako wandika toyina wewandise tetunaamanya nti nno oli mulamu kyovaa ntusawo ogenda ku bizeeyi tubibbe naye nosanga ate nga n'ekimu tekibbika nga kyabizibu kalo nabbikabbika muko ani yandibadde ng'asaana oko yandibbikako naye ate ennaku kati ate agira ntula atasula waka kati ne bitusobera ebintu byabireeta aleeta yookozesa waka naye maama obuzibu bwe buli kye tutandise okwekengeramu kubanga atasula waka Jamila akaviiri kalinga akaluddeyoko kiki kyo ekikaganya ekikyuka nga mulina ogusajja gwa mubina mu kasente ebintu bye yali akola enviiri nasibanga kumpi buli wiiki naye kati yafuuka wakwegayirira kyodaaza nabibaaho nenzisala ate oyagala osigale ku mulina oguli sebongoni ng'omungole bwe yali ate ebyawakabbyo ebyowaka yatandika era okwesala byonna bijjalo byagadde buli kimu kyakubalirira kati kyakubalirira yali tabalira aleeta bulesi naye kati oba atereka abeeko byabakolerawo ayinza okuba basevingira asobole okubako kyabakolera eŋŋamba keyafuna aye kazi nenaku zabira ntasula mu nnyumba aye kayafuna puloguraamu walala ng'ebiraba byonna ebisinga abimalira eri ayinza okuba yafunayo omukyala nayo obujja obutandisa no kale abawala abato omutusanze okubagana empaako omusajja wamu kati mmwe lwaki mumuleke lwaki taba namunamuka ne waba ayina buzibu ki anti kati obuzibu bwe buli bwobwo okwabanga atakyaleeta byyalinga aleeta nkuba keya gye yalinga abawanga atakyagibawa kitegeeza oli ate yabaagendo tulinyira mu ddiiro Biroso bina Jamila ngolingo mwala ali hambe nnyo nene bwada obira oloza kudiru yoka diru yoka nze yembe yensonga macho ndabanga ndi hambo nasala onti mulaga nesige naye nga nina ke mulala muy kadi mtu azofuna ekirozo nti waliwo mulala izo jiri nyamu kadi yensonga achi ne twazze ne tugamba katumwe buzeko atubuli chip branch je tuyinza okukola okutuuka ku kitwagala wagala ze mungatte misango gyammwe nange negatte mukubba omusajja egyo si misango tegiba misango
songa za mwezi zitegedde bulungi naye ndikaga kinzize okumalamu amanyi nti muli bawala bato abandifunye abasajja ab'emyaka gyammwe baffe naye birozo bebirala biroza ku kintu kirala kale kati tujja kulaba ekikikolera kuba ene mulugunya nemwe mulugunyamu ya kintu kikulu ekimaze munya amanyi ekyo naye siina kyabba kulya kuba mune muhampise kati mujja kumpa omwaka tulabe ekyokukola Mubafunye abana abawala abato ababiri okuli Irene ne Jamila mutegedde ensonga zaabwe bali ku nsonga za kukula abana babya ddala mukwagala okukola basalawo okubeera n'abazeeyi ng'abanoonyako byanfuna katulabe mission y'abana abawala gye batandise ey'okwagala okukula muzeeyi Franco owa banaamalako nayo bye bakkaanyizaako banaabituukiriza nze wa Emmanuel nkwagaliza okulaba obulungi.